Ebenezer. Abegako. Nga omuchara honorable Judith Babirye. Wike wedde we yali agenda tekedwa abo yali agenda okwanjula olwana lune ebali nga bakwataganye mera yenjawulo banyumala okusinkana manye omuntu gwono oyagala omusanga buli wamu nza nomusanga mumazina nza nomusanga mu chachi nza nokwaa mugenze mumanju nga yayingiraku abakyala gwoyingiraku abaami amaaso ne gasisinkana. Mumbera neno era nakutegeeza nga bwe waliwo mukyala eyali akolima yadde nga abomanyi nti ekikolimo eky'enkoko kitono nnyo emirundi mitono nnyo gye kyali gisse kamunye. Judith, nkusaba saagala onnyingirire mu famire yange. Oyo mwami mufumbo, tulina abaana, toleetera abaana bange embeera mbi Judith gye batandibaddemu. Abasajja bangi nnyo Judith babiri, ojja kufuna omusajja owo. Okimanyi era okimanyi ddala, wadde okimanyi bulungi nti omusajja gw'oliko mufumbo. Okukolima kw'omukyala ono mpaawo yadde n'akatono wekalemesezza omwana omuwala Judith Babirye okwefunira olwa nattu olulenzi lu Paulo. Babirye bw'atyo okwanjula okwabadde okwa invitation kwagweredde mu mbaga era nga waliwo n'ababimbungeesa mbu bandiba nga bafumbiriganiddwa mu kereziya. Mbu ngambye mbu. Okwanjula kwabaddeko abantu bayite era nga n'ekifo kyabadde kikusike bakikubuulidde olunaku lutuuse. Bwatyo Judith Babirye mu security ey'amaanyi n'ayanjula mu mbaka munne era n'amusuubiza eggulu n'ensi nga bwe yabagamba. Oba simujjukira, simanyi oba ebintu bino mba mbijjukira oba mbiwulira buwulizi ne mbirekaawo. Nakobe embeera embi n'abagireeta. Nkiddemu nakobe embeera embi n'abakola ki? N'abagireeta. Naye akatuuka mu nsonga mu simanyi kwatako togikwatako naye yagitoola. N'abagireeta. Mu simanyi bulungi nti olusuma bagikwatako ewuuma. Ate olusuma gikwatako nnyo. Babirye yannyonnyodde engeri gye yasinkanamu olulenzi lwe luno n'agamba nti yalusanga eyo ewaabwe yali agenze kulaba ku taata waalwo n'alulaba nga luli singo ko ye nange ndi singo. Omwami nnoono munaye twasisinkana eyo gye batutambulire gye twali nali ngenze kulaba ku daddy we nga mulwadde ng'ate musajja wattu ali singo talina mukyala. Bwetu ne tujjamu omukwano era omu ku basenga abo bwe yamulaba n'agamba sebulime kino kyembadde nakusaba okuva edda nedda. Babirye agamba nti omusira mwami ono yamusika ng'alaba tawalira n'engeri gye yali singo ko Babirye kansabe n'asaba esaala nezikwata. Onaagerema nti mu mutima bwentutte talina abanja ate naye nga ngenkola tawalira ate nange ngaomutima teguwalira kitwala mpolampola ngeri abaffe ebya Yesu n'ensaba nakoma okusaba ngenda okulira ng'olulenzi lunyingira mu mutima ne ŋŋamba ono yandibanga ye Adamu wange. Bw'atyo Babirye Judith mu kwanjula kuno yayanjulidde omwami we omupya omwana we gwe yazaala mu bufumbo obuwedde obwanniiwo n'amuga nti ono omwana gw'olaba tugenda kumuzzaako abalongo naye weewuunye. Kwa mwela kwa kala. Nye mkalu.
Judith Babiri honorable bwato era yakatiriza eri omwami ono namugamba nti yamulotanga buli kaseera era nga yoyo yenyini newe yalinga edda abeera onaaluta omusajja nano omusajja ono gwolina si yoyo nno naye waliwo omusajja ajja okujja mujja kwesanga era mulizaala n'abalongo yadde nno nga bamusuubiza abalongo omukulu ate nga nemukyala oli eyatugamba nti mukyala we era naye yali amugamba nti babiri oyo nno kitaawo tonyingirira mu famire yange oyo mwami mufumbo oba obadde tokimanyi nkulabula era nkubuulira maze n'omwami oyo emyaka 10 tumaze naye emyaka 10 tukoze bye tukoze tulina abaana 3 first born okuli n'abalongo nsuubira oyo mwami Judith abeera kitaawo abalongo kiba kitegeeza nti tekikyali mawulire kubanga Judith yamutegeezezza omwami nti newaabwe bazaala nnyo abalongo kone eyawe bakiddaawo owa Jovi Promotions eyabadde mwogezi namugamba nti tulabalongo naffe ne tubazaala babogerako nnyo abalongo ekika kyaffe kigimu babitoona kutya naffe tubazaala muliwa mutulage kye mulinawo kwa mkasa wafi kwa Yesu. Haleluya. Tunuli la prince. Tugena kuzali chika sichibi. Sichibi na kamu. Tule kamu njikala. Sagara wela likilongu sayi. Tugena kunye mungu za tukumongere kumongere kutabuka kwa machibi. Aya basi. Judith Babiri. Yata yeze zante omwami onono kwe yatute. Ya, mufuzi wanyonyi awe demini. Kakati agenda fuge nyonyi. Ate indala. Atsuke ne. Ta. Ya. Nini gambe? Ngawe twayogera ku ruli kitofu. Tirasinka no mulenzi ku nyonyi. Wow. Yedira mu yedira nyonyi avuma nyonyi. Kito. Flight captain. Nakanda kana mfumo mulenzi. Ngawe ngomba kuno mchi okutana ku kanga. Rumiere ya fundi za robeyo. Na yebu rujende mwa banji. Kau unasubiza mukamu kwa gara paka rubelera. Yomugole omusajja yategeezezza mukyala we nti amwagala nnyo n'ensonga eraga kwe kubeera nti ayise mubizibu bingi nnyo okutuuka okujja okumwanjula n'okukola omukolo gw'embaga. Ababiri bano bawanikisiddwa emikono era buli omu nekikakasibwa nga mutuufu ddala tekuli mpeta era ne balyoka babuuza nti ono omukyala ye yali akaaba ki nga ku ngalo z'omukulu tekuli yadde akaweta Judith, kulike mpeta yona. Yes, sir. Katisoko kebele kubilewa wansi. Kumanga hama singi ya mpeta wazi kweka kina kuzoku kukere. Kulike mpeta. Tengkuli. Sima kwele. Mpeta isoko kwoji teka ko, ate kwoji sembi ayo. Yosako yesemba. Kwenika nao wengaruzo tulabila. Katiba nabali mekwa hapujita. Nari kuji. Mkulu nari kubi yawe. Nari subeti. Pastor Manjeri yeyasabidde empeta zino nga ziba neva pastor banne nga zigenda okunaanikisibwa ku bagole. Kunaanikisibwa nga yoweza omwami we nga n'omwami wamuyoweza nga tewali kigenda kubaawukanya era musabye omukisa ogw'amaanyi babeereko kukwata empewo ezo ezitambula mu bbanga ne wansi n'amalogo
Pastor Manjeri Bobango Mujukira Yomukwabo Bebari Maogera Konyo Mubiri Mwendao Nga Gambi Bwanti Mwami Gwe Atwala Dr. Vicenti Naete Yari Original Yari Era Nayai Na Wamfunye Nebagenda Maso Bwato Ababiri Bano Bawade Obubaka Yagamba Nti Kakati Oluvanyuma Lwokuba Nti No Basimaganye N'omukolo ne bagukola va wano wamagenda. N'omukolo ne bagukola kakati temuddamu okuleeta engambo zange musimanya ate biki ate biki. Nabweza pedi njagala nva kulenga bwoka tumulako olowooza nti tekulabanye. Era nangambye nze okulenga ekyama okuvaana mu mangoono. Tekinga njala bange galaku wanjange. Sende mubanye simanyi biki ase simanyi ase wanakatoliko simanyi mukawulo ovu simanyi biki nze kyenjagala bebi mwe kumakya nkufumbire yakyenkya ekyeggulo kibe ogenda okola emirimu okubyewawaka.